Indubiso. Indubiso. Sebo. Wangi Sebo. Nze mukunja wa BTFM mundobe so ngambe kubireko. Eh, hey, mami mukunja nakweza ka message nkubireko. Eh. Hey. Nina njagalo nyambe muko nino buzibu no muwala ku njagalo kuwasa. Eh. Hey. Nino muwala ku njagalo kuwasa namupangisize nyumba. Hmm. Edi kati na musanga na inga vya garabu manikari ni mkwano vaya na vanga sinza ku Edi senti na kiliza na jajeni ni tupangise nyumba ni kati ya luku manya bache ya gara uva kuwe wakama linda kubili tasuzeo kati sima inchi kienda mazi kari veda kukusimu tovako kari unayo gira kona hii saa kumasaa kukira na jine inge kwa wazi bache ya gara ze mute kari Nze Edi. Lwaki okola ebintu ebyo ekinsesa nze bwe nkubira ero bagenda. Mumanyi ndi waka. Naye omanyi nkubiridde gye nabadde. Sebo bwe nkukubira tokwali ono we mba mwetaaga takwata simu yange waba neetaaga nze mukwano. Kati mbuulira mukwano nkubye. Kwate emitwalo etaano ogimpe jo nakulabye wakati kundiirungo. Wandabyewa. Kamuleke wabadde onaboda nga munyuma kati we neetodde mbwe ni kamanyi ngenda kusanga saa kusanze wonuwa wandabidde wababoda wo ye makindye awa ne ngamba kati ono mister kunyiza kamuddire onagenza ogirabo enti notakwata simu yange ne ngamba owo abantu eti batwetaaga tebakwata simu zaffe bo lwe batwetaaze banange nguyogira kiruma kiruma omuntu nga kyaliwo okuva dda ate nga mwema in and out out etya nno musaaga temanyi out naye ini nedda ini nedda okakasa badde nkyaga banzi bajuzi nze gwaba sinadde ekikumi banzi bambonye bonyowa buno baba exile bando gasimanyi nenda kujja ndoza nsule eyo binyinyonyole nge nasuza wa mama wange ndi eno nte naye mu nyumba banzi nomba waka kakati olwo ndi eno mbona abona soko kwate kutendo mpereze nko naze kama ziga na walabye ne waboda ange yanzira kuba yali amanyiwe waka ate nakapangisa nawo n'omwezi nguwezeza obuwezi wali tebabanga wekikomera waboda ye yantwala buli kimu n'atwala n'essente koolwo nali nfunye ssente bino byetugira bino simanyi eby'ekibiina kati yali sande nga bampadde ezange
Oyaze chika ebintu mu nyumba ne oli okumanya mubi musino natwana engato z'abakazi n'ebizigo by'abakazi gye nesiika. Yenako gyendi yandeka mu zironi mabanja. Ng'olabye. Kasita nkyaliwo. Naweddewo nkyaliwo nga wenna bande. Tewaweddewo? Kati nafiiriddwa sinavuddeko ki? Ate ky'otegeeza ki? Nkasita nkyaliwo nasigaddewo kasita nasigazza obulamu. Anti ekyo sinategeera otegeeza ki? Onoho omusajja nebasooka ogusooka. Nandebakako ogwokubika yasoose kunsaba n'eŋŋaana. Nandebakako ogwokubika n'omusatu. Naye kalekasa nkyaliwo. Nga walabye bambi. Ekikulu tosalawo. Tosalawo singa wampasa tozza mu kazigo katuzira seka tosalawo. Nga walabye, sorry. Tosalawo. Naye kasita nkyaliwo. Nkyaliwo. Saweddewo. Nkyaliwo, saweddewo. Kale, nja kukubirako. Walumbezaya. Lesina kyenzizaakawo. Nsidise. Endobeso mujulidde. Bulungi nnyo ddala. Baamubba ebintu byonna n'ekya Julaina. Teyasigaza. N'abasajja kiki? Amenya n'amajjula mu maganjo katooke. Bannange mukunja. Omukazi akyaliwo teyaweddewo, akyaliwo. Kasita omusajja akitegedde. Nti oli yamwetwalira dda, muveeko afune mulala. Endobeso eno ngiweerezaako sita wange Betty Nakabaale bw'ayise. Asabye ku Certificates bwe bajje. Sisemba ziira, maama wange ekyannamukaaka n'abaana bange bateeseeko. Webale nnyo nnyabo. Promota mutyaba Shafiika ekitabya Matimu Santo kigende kwa Fulanda ne Kirumba Masaka. Kyokka bino kyeneewuunya bino byonna bigenda mu maaso gavumenti esirise. Ekole ki? Nga muzannya gundi zammwe. Gavumenti eveeyo. Ekole ki? Ekibuukireko. Wamu ne mukundi oyo omukazi muyaaye nnyo alimba. Yala kalina gye yafumbirwako okwo. Sigadde birungi ebiwamba mukunja. Webale nnyo birungi. Erese muto. Abakazi balabe dduka. Dduka. Toyimirira. Kakati ekiyaweddewo kyekiriwo. Munnange. Era waali nga bwe yabaddewo kyo nakyo. Munnange ate ogutali mu nnyo. Nti bana nti bagutoddeko. Mukunja nina kakyala muti mwebale kutuweereza oyo omuwala tayagala edi wabula ayina bizibu bye ye nga ye era ayagala akasente naye nga edi tamwagala just embeera ebambi kati musajja gwe mbeera ojo omanyi omukyala muwumbewumbe omuwe ku kasente ajja kumala omuwase amanya n'eddoboozi musobola kifumbira shida kazangola mwebale nnyo sawa. Manya nze Haji Kasule Rashid ngambira kabuwa. Mbona tiyaweddewo naye nga bambi alabivo baamukwata n'omukwata. Okusinziira nga bwayogera baamurepinga. Naye bano abaamukwata olowooza baamulekawo olowooza teyaggwawo. Baamumalaawo akyaliwo. Wamma. Amanya ekyo tinnamponyone kabuwa. Tebaamumalaawo naye gwe omanyi ki? Yatulugunyizibwa n'obulwadde buli. Munnange. Tonneewaana butakumalaawo. Naye abakyala kye baba bayigamu okukimu. Beeteeka nnyo ku babooda. Ne batuuka ne bayingiza mu mayumba. Kati bwakumanyiira ebyo by'alina okukola. Omuntu bw'owa akututte tomweteekako okujja ng'omukozi yamukuba kalifoomu. Naye atali kalifoomu abaana abawala muyige. Temweteekanga ku babooda baakulya ne bbaawo abadde agenda okuwasa abitegedde. Ekyo ekyo tinnaaponye kabowa. Ebisanyusa bingi ku makya mukunja nakacwa ne amootu mubalanguzi sisimuka ku beat fama ekintabuli ky'omuziki ekisinga